forcinga oyo kutwala abalwanyi mu kumpaka ibadde banonya abalwanyi mitwale asatu okusobola kuba nti butereevu benyigira mu lutalo luno abamu ne badduka ne bakwatira ne ku boda ya Georgia abaga nti mujja kugenda muyina okugenda maaso n'okulwana kiraga nti Russia ebuliddwa abalwanyi abasobola okulwana good to that level tawali kubuusabuusa olutalo luno lufiiriddemu abaserikale bangi ku njuyi zombi era omulundi ogwasembyeyo omwezi guno Russia okulangirira abaserikale be yakafiirwa mu butongole balaze nti abaserikale bakafiirwa bakunukkiriza mu kakaaga kati ensi nga Russia okukkiriza nti nga nwana n'ensi entono Ukraine enfiiriddwa abaserikale kakaaga manya omuwendo gutekwa kubanga businyako kogo nene bwe tuba tugenze na kakaaga omusirikale omuvalue ye Geragiranya ku ntalo Russia zezerwana ne mu biseera byayo yabeerere y'amaanyi Russia yalumba Afghanistan n'ebeera y'emyaka 10 mu lutalo olwo yafiirwa abaserikale omutwalo gumu n'ekitundu mu myaka 10 wano tuwogera ku myezi musanvu olutalo atandika 24 akakaga kaagudeda mu butongole naye mu bitali bitongole emirundi kimanyiddwa nti gisinga kaawo kati oyina abo bebafu abalwadde bayitirivu kyokka Ukraine gy'olwana nayo amagye gaayo matono kuga Russia ekyo tewali kubuusa busa olutalo olwatandikira kubanga amagye ga Russia amatongole olutalo olwatandikira bebayita active troops bali kakadde nga aba Ukraine bakunukkiriza mitwalo abiri kakati naye olw'okuba Ukraine yamanya obunafu bwayo ye abantu bonna yabayitirawo era ng'owezezza emyaka 18 okusanga nga oyagala okusala ensalo mbu nyingira Poland nziruka nga tebakukkiriza olina okusigala olwani kati olutalo lwe Ukraine ne lufuuka lwa bantu bonna abanabyabufuzi obalabye bameeyi obalabye emundu bazikutte bali mu lutalo kati olutalo lw'ekika ekyo lufuuka luzibu in fact kyebayita occupying forces okusoomoozebwa kwezesanga nti bw'oyingira mu nsi nga bakulaba ng'omusaatuusi n'abantu ba bulijjo beegatta mu lutalo okirabyeko Amerika ng'eri Afghanistan eri Iraq nti gwe yagenze okulwanyisa ng'olwozi olwanyisa abaserikale n'abantu ba bulijjo ofundikira olwanye nabo era abamu ku bawandiisi b'ebyafaayo bagamba nti Japan bw'ekuba Pearl Harbor yayina enteekateeka ez'okuyingira ne mu America mainland sematalo ow'okubiri naye jeno omu n'abalabula nti ekisooka mu kimanye nti mu Amerika bw'oyingirayo bagenda kutwala nga musaatuusi olwane n'abantu ba bulijjo kitali kyangu ate ekirala Amerika gy'oyingiramu okwawukana ne Japan kumpi buli muntu ayina emundu statistics mu Amerika ziraga nti buli nju ona average erimu emundu 8 kakati oli ku bantu ba bulijjo abagenda okutwala nga abasaatuusi naye ng'ate tebeetaaga gavumenti bawa byakulwanyisa obaidde bo balina kati gwe obayitako olaba Morisa ayambadde kooti ye agenda kuterefa ina kukola naye ng'awaka ayina emundu ye kakati akulabanga musaatuusi akulabanga mulabe n'olwekyo tewali kubuusabuusa olutalo lukosezza ewambye ebitundu ebiwerako nti Luhansk kumpi ebitundu 95 ku buli kikumi ekitundu ekyo ekirina Donetsk ebitundu 6 ku buli kikumi ekirina Zaporizhia eri mu bitundu 7 ku buli kikumi Kherson ekitundu ekisinga obunene ekirina ebitundu ebiti ebirina ng'olutalo terunatuuka naye newankubadde yina gains ezo mu lutalo naye ne byefiiriddwa biyitirivu mu nsimbi mu bantu ne mu byokulwanyisa kakati obwoyagala oba toyagala yeetaaga okuddamu okumobilizinga abasirikale ate kino egenza okukikola emabega nga baakalangirira okuwandiisa abasirikale abapya abaagala okuyingira amagye ku lwabwe nga sibakake naye ne bwe bazze ng'omuwendo tegumala kati kino ekirangirira okwekujja so tewali kubuusabuusa kikulaga nti olutalo lutabuseemu ku ludda kubanga mobilization y'ekika ekyo yasembayo okukolebwa mu sematalo ow'okubiri nga Joseph Stalin mukulembeze wa Soviet Union kati Russia yakikola mu kiseera ekiki kyali kitegeereka kubanga abanazi baali bamutaddeko akazito akatoogerekeka abakulemberwa Adolf Hitler ng'ayina okwetaasa era ye kyeyayita mobilization kyali kisukka ku bano kubanga kyayita buli muntu ono ayise abo bokka ababaddeko mu magye kubanga amagye ga Russia okkirizibwa okujja n'okolayo nga wakava mu ssomero noga myaka 5 nfulumye ka
kati nize kola byange ndi muna maulire ndi musawu nokole mirimu emirala kati abantu abagwa mu kiti ekyo bali obukadabiri mu butano mu Russia kati bayiseeko emitwalo 30 bebeetaaga okudda naye ekiteeso ekiragiro era kiyina ne be kyatiisiza bayitirivu abaddukidde mawanga nga Georgia mawanga nga Finland in fact yo Finland yayimiriza yagaite tekyayagala na muntu yenna kobere tuwalisti ngo yingire wawo tebeetaaga kubanga yagenze okukizula nti ekyo kye bakozesa okujja okuyingira nti baze kulamula nenge ekyamazima baduka kulwana tebaagala kulwana kati Finland bagamba bakulu tetubeetaaga musigaleyo nibaddukidde mawanga Estonia n'awalala kakati batasobola kuzibira kubo beebo nga basabye visa ez'omukago gwa Bulaayi kakati ya kugamba nti nze wano nzize kuyitirawo buyitizi kati tosobola kumusibira ku boda so era bakyafuluma abawera nga bayitira mu kkubo eryo n'olwekyo kikulaga okusomozebwa Russia kwerimu mu kiseera kino ekiragiro kye kya Putin ate era okigattane ku mateeka amalala Parliamenti ya Russia gezeisa ne Putin nagateka ko omukono nga makambwe eri naddala abo abeewaayo mu lutalo kuba oli w'abasirikale abatuuka mu lutalo ne beewaayo era Zelensky gyo yabagambye n'obaga nti bannange mwongere okwewaayo tetujja kubayisa bubi tetujja kubatulugunya tujja kubakwata bulungi mwa abasindikiddwa ku lutalo ninga temubyagala mweweeyo kakati ne wiki eweddera waliwo amateeka amakakali Putin ge yataddeko omukono nti omuntu yenna singa okwatibwa oluvannyuma nti weewaayo oba wawanika oba wayitiddwa n'ogaana okujja kati nga bana bali mu kudduka emisinde so kikulaga embeera y'okusoomoozebwa Russia gy'erimu mu kiseera kino nga Putin yennyini omukulembeze abaddalaga nti obaolyawo awulirwa mu ggwanga erya Russia bw'aba aleese ekiragiro oba ng'aleese ekirowoozo abantu okutandika okudduka nga baganye ekirowoozo kye eky'okwegatta ku magye kiraga nti olutalo lwalwana tebalutegeera tedubayamba nga Abarasha okutwaliza awamu olina okukkiriza nti abantu abasinga obungi mu Russia endowooza ya Putin bagikkiriza abasinga obungi bagikkiriza naye mulimu n'abalala jukira nti Putin abadde mu buyinza naye olina n'aba opposition abazze bamuwakanya ebbanga lino lyonna so si nti mukulembeze aliawo nga taliko opposition kakati banji kubano boolaba era kye kitundu ku opposition yabamugamba nti mukulu ekkubo lyokutte kyamu ate ekirala nti bano ne bubadduka kubanga bali mu mitwalo puulu y'abantu mwali mu kutoola erimu abantu obukadde 25 ayagalako 1% ayagalako 1% abamuwagira tewali kubuusabuusa be basinga obungi kyekyola nti n'okwekalakasa okuwakanya ekiragiro ekyo tekuli mu bibuga byonna kuli mu bibuga birondemu abamuwagira gye bali naye ate n'abamuwakanya ku kino nakyo gye kiri kubanga waliwo abawagira n'olutalo nga lutandika ne mu kiseera kino nga balowooza luwanvu yekisukkiridde kubanga Putin bwe yali ayingira mu lutalo luno yabalaga nti teyayiluyita na lutalo era waliwo n'amateeka kati ge yayisa ngu okwogera nti Russia eri mu lutalo kikusibya n'okusibya erimu kikwekweto kyanjawulo okusinzira ku Putin bayisa n'etteeka gw'okugamba Russia nabakusanga ng'oli mu mboozi onyumye jatwalumba abayukulenyabo tuli mu lutalo kikusibya n'okusibya so Putin bwe yali agenda yategeeza aba Russia nti kino kikwekweto kyanjawulo special operation ebigendererwa yaffe kye kino nakino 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 era n'alaga n'amaanyi ga Russia ku kasike yali alumba so essuubi ne liba nti mu mwezi nga gumu kisobola okuba yakiwedde nga kigguse kubanga 6-8 Czechoslovakia mu wiiki emu gavumenti baali bagivuunise wiiki emu Soviet Union yali emaze okufuunika gavumenti ye Czechoslovakia so kakati Georgia bweyingira mu South Ossetia n'Abkhazia myaka 10 gye tukubye amabega Putin yabajjayo mu wiiki emu so ebyokulabirako ebyo byaliwo tulaba aba Russia bali balabye ku byokulabirako byokulwana ekyekiya enfunda za mirundi ebiri nga Russia etwala amaanyi ekintu n'ekigusa mangu so essuubi waliwo abawagira Putin ng'essuubi yaabwe liri nti katugololeka Ukraine etumba tuvayo naye olutalo kasita luwanvu yene lituuka myezi musanvu ne bafiirwa abasirikale n'ebitundu bye baali batutte kubanga ku lunaku olwasooka baatuukirawo Kiev mu kibuga ekikulu kati okubanga baavaayo dda n'ebitundu bye batutte batandise okubibasalako
kakati chile likiriza abantu amunti kino chetu wayingira kiri gwadi kubanga obayagalo bato yagala na waka kya bakosa nti kumutendera omunene abasome byinfuna chaweta macroeconomics Russia tefebye nnyo kubanga ensimbi yabwe situse uluka kama wanga amalala okugula amafuta ne gasi wabwe mu nsimbi yabwe ya rubu so ensimbi yabwe efunyemu na yebwoda mukibaita microeconomics mu nsawo z'abantu ekintu kye bali bagula rubo 3 kati bwe kiba ku rubo 10 toyina bwo bagama nti tufunye ne bwo banyonyola nti ensimbi yamwe yalinya tekikola makulu nti bwo kigerageranya ne dola tufunye akubuuza olonze ne nfunira wa kubanga kinetaga 10 okusoba okugwa kinagula nge 3 kati nabo je bali bwe batu kyekyo kyola bantu Finland mukugana abasala president wayo yabagambye nti Russia bwe yatandika olutalo nga bakuba Ukraine mwali temunyega ekitegeza nti mwali mbiwagira kakati seruka mama yute bwe bamukutteko bwe bakamyagage mwe mwenyine batanso baga nti namwe mwino okulwana olutalo musigaleyo mugumire ebizibu byamwe Wewa umulabi wa terefai ni hafi tugenda kumulamu wa mutainzo kwebuza ntikechi wade Ukraine amanyi mkasera kano okusobola kubanti esobole no kwedi zebi tundu Russia bila imewazo kubanti wangula atenga Russia ya likanti oboli yao ya amanyi tukumao Dr. Agatu nyonyola ensonga zino tovao